Kale muganda waffe Muhammad Seggirinya yafa. Era ng'ekifo kye kirina okujjuzibwamu omubaka omulala. Naye munnaffe najja n'agamba nti okulonda yabadde firimu. Bwe kubanga okulonda yabadde firimu, tusooke tutunuulire nti firimu eno yavaawa ku kufa kwa Seggirinya. Tugambe tuliba tuli awo nga Seggirinya akonkona ku miryango ewaffe nti abanga enzuuno nkomyewo firimu ewedde. Kubanga firimu temubeeramu kufa kwa ddala. Era yafudde mu firimu ojja kwesanga azze ku stage azannyi. Kakati ogamba otya nti okulonda kwe Kawempe yabadde firimu ng'ate gwe twabadde tujjuliza ekifo yagendera ddala. Era bwe kiba nga National Unity Platform bazannyi ba firimu, Mathias Mpuuga Nsamba kitegeeza naawe tobeeranga koloopu mutuufu kubanga oyagala nnyo okutta legitimacy ya His Excellency Bobi Wine ne FOTA. Naye ng'ate omwo mwe mwayita obwaloopu bwo. Nga ne bwe wagenda mu America juzi weeyanjulayo nga former leader of opposition. Nga ne ku bibbayoyo ku mikutu emikwanira wala kuliko former leader of opposition. Oli leader of opposition wa firimu. Oba obwa leader of opposition bwe bulina okubeera obutuufu. Ng'okuva lwe wavaawo yafuuka firimu. Mpuuga alina amagezi ga make-up. Nga bw'olaba abawala be balina obulungi bwa make-up. Omuwala omulungi wa make-up asobola okukulowoozesa nti asinga omulungi wa nnakyo obulungi. Naye omala mumuyiwako bbaafu y'amazzi oba kumuteegereza ku makyanga y'akazuukuka n'omanya nti bulijjo wawasa nnangajja oba bulijjo obeera ne nnangajja. Kakati ye Mathias Mpuuga Nsamba. Bulijjo tulowooza mugezi. Bulijjo tulowooza mutegeevu. Ng'era ne bw'ayambala essuuti n'anyuma. Ogamba laba omusajja ali representable. Kumba amagezi ayina ga make-up yeetaaga okukanikamu okutereezaamu ensi okukitegeera. Nti ono omusajja bulijjo si mugezi kubanga omuntu alimu ku magezi era alimu ku nsa. Toyinza kugamba nti bano baba badde mu kuzannya firimu kyokka ng'ate okulonda ko kwagenze mu maaso. Ate nga ne paalamenti yennyini mw'otudde alondeddwa mwagenda okujja tugambe walondebwa ku firimu oba eyo otuddeyo ng'omuzannyi wa firimu kubanga ennyumba yo yennyini yalibaddeko kansala, yalibaddeko chairman, yalibaddeko mmeya, naye ennyumba mwennyini mw'otudde nga waliwo munne yafa n'agifuluma naye ng'ekifo we yali atuula kirina okujjuzibwa ate n'okeera n'okola statement nti bano baabadde mu kuzannya firimu. Tujja kuba tuli awo nga Seggirinya akonkonye bino bya firimu egenda kuggwa. Era bonna ababifiiriddemu tujja kuba tuli awo nga bakomyewo bino bya firimu bigenda kuggwa. Era oluvannyuma lw'okukiraba nti eno firimu kakati gogenda ofuna $10 million wagenda ngaani ng'omu ku bazannyi ng'omu ku badirector. Mukulu Mathias Mpuuga Nsamba nakugamba bw'oba tosobola kwesaasira saasira abaana bo. Abaana bo abamu gye baasomeranga ng'okyali loopu nakati gye bakyasomera abaana babayeeya, abaana babajerega nti kitammwe wammwe omubiri gwe tegwenkanankana na ntegeera ye. Era anyuma nnyo oba abeera mugezi nnyo singa abeera asirise busirisi kubanga engoye zimunyumira. Obuzibu kwe kuvaamu ekigambo kyonna. Nakugamba Mpuuga ebiseera ebisinga nti eddagala ly'endwadde ezisinga butamira ddagala. Naye gwe bw'olowooza nti buli kimu ogenda kikomentingako, bw'olowooza nti buli kimu ogenda kiriyakitingako, ojja kwesanga olidde kazambi kubanga oyagala nnyo okulozaako. Omuntu ayagala ennyo okulozaako n'okkomberera buli kyaba alabye ayinza okuwunzika ng'ate sitinze kazambi. Mpuuga ogenda kulya kazambi lwa Kyagulanyi
n'okwagala okwepula omugezi nti buli kimu okimanyi okirinako idea era ebyobukulembeze biri mu ngalo zo gwe asinga okubitegeera. Kati mbuulira ku byonna ebyagenze mu maaso e Kawempe n'ekifo ekyabadde kirina okujjuzibwa nga waliwo omubaka omu eyakivaamu. Kati firimu yabaddewa era ŋŋambe nti Nalukoola tajja kulayira kuyingira nnyumba ya ggwanga. Ennyumba ya ggwanga yafuuka y'abazannyi. Bw'eba ennyumba y'eggwanga yafuuka y'abazannyi, then gwe omu ku bazannyi gwe ki ekikulowoozesa nti oli siriyasi ate mu bantu abatali siriyasi, ate ng'okyayagala okusigala ng'otudde mu bantu abatali siriyasi? Mpuuga amagezi gaba ga mitwe si migejjo, amagezi gabeera ga mitwe si myaka. Ekituufu mba neekoza bwe sikkiriza nti olina ky'osinza His Excellency Bobi Wine myaka na busiru, emyaka n'obusiru ebyo byo obimusinza, naye onyuma nnyo ng'osirise n'otuula wali n'olengerwa bulengerwa, otherwise toswala.